Bannabyabufuzi ab'enjawulo nga bakulembeddwa omuloodi wa Kampala Erias Lukwago bavumiridde ebigambo ebyayogeddwa Sipiika wa Palamenti ya Uganda Anita Among nga bagamba byabadde byekuusa n'okusiga obukyayi n'okusosola mu mawanga gye buvuddeko. Bannabyabufuzi bano bagamba ensonga zino ezavudde ku mmwanyi ziteekwa okutunuulirwa n'obwegendereza ennyo era zikwatibwe n'obwegendereza nga n'abo aboogera ebigambo ekika kino basaana bakangavvulwe. Loodimeeya wa Kampala Erias Lukwago ku mukolo gw'okutuuza Kaggo ow'essaza Kyaddondo yategeezezza nti Anita Among kimugwanidde okuzambalira mu bwangu ku mugongo ayolekera emmengo yeetondere Buganda wamu n'obwakabaka bwa Buganda okusobola era amenyewo bulungi ebigambo ebyayisiza mu kamwa nga bwe kyakolebwa Ssaabalamuzi w'eggwanga lino Owinyiddolo. Tuli mabega wa Katikkiro ku nsonga y'omwami Terimba era ffe tulina okukkiriza nti obuyugumba buno bwonna obuliwo mu ggwanga buvudde olw'okulafuubana kwa Katikkiro ne gavumenti ya Katikkiro yonna okutumbula emmwanyi, okufuuka eyeettunzi, okutununula ng'abaana b'Obuganda abaasomera ku mmwanyi ffenna abali wano. Twanyoleddwa nnyo ebigambo bya Sipiika byeyayogedde mu Palamenti era ffe ng'abakulembeze b'ekibuga Kampala ensonga eyo tugivumirira ne sekugivumirira yenna abayi Kyaddondo wano tugivumirira ne sekuvumirira yonna ey'okugamba nti emmwanyi olw'okuba Abaganda kwe bayimiridde ojaga nti Abaganda tebafuna numbers. Ensonga tugamba nti mukyala Sipiika Anita Among ayina okumenyawo ebigambo bye yayogedde, ayambale gomesi, agende Mengo, afukamire mu maaso ga Katikkiro. Ye Kaggo n'olukiiko lwe bategeezezza nga bagenda okuweereza Kabaka mu buvunaanyizibwa buno obujja obw'essaza lino ery'Ekyaddondo. Neko buli beere nga tusinga twalirekawo ki omukolo. Ettiimu yaffe tugamba tujja kulekawo ebirabika ebitwogezaako etuliba tugudde mu nseera. Ayi Katonda kumasansa ga Kabaka. Y'omumyuka wa Sipiika wa Palamenti ya Buganda Ahmed Lwasa nga yakoze omukolo gw'okutuuza Kaggo amukalaatidde obuteetuumako mirimu gy'essaza wabula afeeyo nnyo okugigabanya mu bakulembeze banne bwe balondeddwa ate n'okwettanira nnyo tekinologiya aliwo okusaasaanya obubaka bwa Kabaka. Abali mu kitundu wano ababaka abavudde mu gavumenti eya wakati Haji Ahmad Magandazi Matovu ye Kaggo ow'omulundi ogwokutaano